kujjukira natandika okutegeera nti mbadde mpita mu bingi after the operation. Kati nenzijukira nti how can a normal person yabikola olubuto. Then it's okay. When ntandika okujjukira nti it was not me. Okwabikola olubuto, then rejection. There was too much tension. N'abasawo bajjiraga, so nga scaring. When alabanga the doctors are like scared, then things are not easy. Because me, I thought after the operation everything is going to be set. But when alabanga abasawo nabo they are scared. Nange netandika okutya. And then I started remembering that I've been through a lot. I think now at this point to be going wrong, I will never feel bad because when I find people okulaba nti okwabikola olubuto kubona the tapping ekyo nekintisa because nalaba abasawo nga bali by every rejection everywhere. Nenti twagenda okugenda India wali gwa musanvu kyatwalira fundraising yatwalira emyezi 7 ate nga naawo embeera yatabuka n'abeera bubi nnyo n'atuuka okwabikwa n'olubuto ne lwabika sente ziganya okuwera. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa ntereeza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku Lwejjinja. Bw'obanga otuuse Ekitigoma mu ttawuni ku stage osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Oza mujjukira bulungi nnyo mwana muwala gwe nabaleetera ne mami we nga bagenda maaso n'okubanga banoonya obuyambi okusobola okulabanga Rayan agenda abeerenga alongoosebwa. Wattu nno ndooza bakiyita Transplant. Mwana muwala oyo yatugamba yali asoma Mengo Secondary School. Olunaku olwaleero akomyewo era nga si bibi nga bwe byali ekiseera ekyo. Oyinza okugamba nti olunaku olwaleero byamagero bye tugenda okubanga tuyitamu. Kutuwa testimony embeera gye yayitamu okutwaliza wamu. Sinze njo byogera weebali wano Mami Rayan waali ate ne Rayan waali. Bagenda kubuuzaako tugende mu maaso n'emboozi. Mami Rayan, nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okusanga. Njagala kusaba ombuulize ku bannayuganda abo abatulaba essaawa eno. Abannayuganda bonna mbalamusiza gyonna gye muli mbagamba nti Mukama yeebazibwe. Nze nga ndi musanyufu mwandabako nnyo nga luli nga sisimayiringa ye kati nze kubalamusaako n'okubawa testimony nga ndi musanyufu. Gyebale gyonna gye mukola era nzize kubeebaza n'okubabuulira byagenda bitya. Weewaawo tweyanziza. Ne Rayan waali naye kamusaba ababuuzeeko tulyoke twengere. Rayan oli otya? I'm fine. You're fine. Osobola kwogera Luganda? Babuuzeeko mu Luganda kale. Satano banyawo ne basaba. Babuuze kale mu Luzungu. Good morning. Okay. Iyo Rayan ebigambo bitono, ebigambo taba na bingi okutwaliza wamu. Naye nga yoyo Rayan twali nayo wano mu kiseera ekyo. Gwali mwaka ki? Mwaka guwedde? Oba yali 2019. 2021. Rayan wajja wano mwaka 2022. Yes, it was last year. Last year. Hey. Okay. So kale, mami njagala otuyiseeko mu mbeera kubanga bwe wali wano mwattu gali maziga meereere. Nga Rayan tategeerekeka. Ng'ebimuluma naawe weewuunya. Byatambula bitya kubanga olunaku olwaleero Rayan mulaba wuunaze akubye ka t-shirt ke bulungi. Si luli lwe yajja nga jampa emubise. Byatambula bitya? Kubanga wajja wano ng'onoonya ssente. Miliyoni zaali mmeka?
twali tunoonya miliyoni 2 n'okweyongerayo. Miliyoni 2 n'okweyongerayo. Twajja wano era wano we twali nga tusaba n'Abannayuganda ng'omwana yali yalwala ekibumba nga yeetaaga kufuna kirala. Nga ssente nga nnyingi. Netujja wano okukuba omulanga nga twegayirira buli omu okulaba nga batusondera tugenda India bwe bali batusindise. Olugendo twali lwangu kubanga twajja wano ngo last year yali etandika. Ye twagenda okugenda India wali kwa 7. Kyatwalira fundraising yatwalira emyezi 7. Ya ate nga naawo embeera yatabuka n'abeera bubi nnyo n'atuuka okwabikwa n'olubuto nga bwe tugenda olubuto ne lwabika. Olubuto ne lwabika. Sente ziganya okuwera. Ye nyebaza Bannayuganda bakola ekyali kisoboka. Kubanga we twajira ng'obutuufu twali tunaba na kufuna. Ne tutandika n'otuteekayo abantu ne batukubira amasimu. Ye ekintu kya ssente. Ekintu kya ssente. Kubanga ebiseera ebisinga nange kennyini bwe nawulira miliyoni 2. Nasooka ne ngamba zinaavaawo ezo. Ng'ogambye essomero lyataddeyo ligenda ku fundraising. Ng'ogambye watuukako ewa sipiika nga naye ebintu byonna bikyakoze eki bikyagaanye. Omuntu yandyagadde okumanya process mwe wayita okusobola okulaba nga ofuna obuyambi obwakusobozesa okugenda ne Rayan okubanga alongoosebwa. Kati process mba ntandise nakolanga amabaluwa nga buli ki nayingira buli banka yonna ndowooza gy'omanyi mu Kampala nga nteekayo okusaba, ninyingira mu companies nnyingi nga nteekayo okusaba, saagwamu maanyi nga sifuna feedback. Ye nga bwe nteekayo nimala wiiki oba nga tebankubidde oba nga ki era saagwamu maanyi. Nasigala nga nteekayo mu companies zinateekayo like Riham ya respondinga. Nenkubira nitwogera ne bangamba olina ssente zigenda mu ddala ne bagamba tezinaweza. Ne bangamba bwe ziba ziweze tickets zaffe. Ekyo nimanya nti tickets ziwedde. Riham ya Halas International. Ne ngamba kati saawa zino tomanyi wawoolaga tomanyi ssente oba nazifuna kati bano ba pledginga. Ne bangamba bw'ona ofunye ssente omanyi mugenda ddi omanyi eddwaliro byonna biteredde. Transport waffe. Kati nimanya nti eyo transport evuddeko n'entambula. Kati nyebaza amasomero omwana mwagenza ayita bagenda bankwatirako ne ba fundraisinga. Essomero gyasomera Mmengo abazadde b'Emmengo bannange. Administration y'Emmengo abaana b'Emmengo bayoza emmotoka abazadde bankwatirako ne basonda. Essomero ne likola buli kisoboka. Ye ssente twali tunoonya nnyingi. Myezi 7 nga tunoonya ssente. Kati nekyalo kwe tubeera abantu b'e Masanafu balaba nga tutaawa ne basalawo okujja ne banoonya ne bakola meeting ne bagamba kati tuule tukoze tutya. Ne bapulaninga banange mbeebaza Katonda yakozesa abantu kwembeera Masanafu balungi nnyo. Ne bayita abantu samanya bayisaani nze nagenda okulaba nti olunaku bwe tujja wano tukole meeting. Ne batuula ne bagamba banange tukole ki. Abantu ne baleeta ebirowoozo. Tutambule mu butale, tutambule mu bantu. Abantu ne bagulawo ebikomera ne bampa abaana. Tukola t-shirt. Bannange ebintu tibyalibyawo. Tiimu n'etandika okutambula konkona kikomera ku kikomera tusonda set. Ne batambula ekyalo nagenda nga wireless bannange nsaba mutukirize tutambule mu kyalo. Abazadde b'e Masanafu ne bampa abaana. Nabo bennyini ne bagalawo bizinesi zaabwe ne bajja ne tutambula. Tuyingidde Owino ab'Owino balungi nnyo. Owino n'esonda. Ebintu bannange okuweza ssente tibyali byangu. Companies nali ngenze nteeka wantu wanjawulo. Bank of Uganda ku Parliament nali ngenze nasooka ku applyinga nga speaker Letolanya ng'akyaliwo saafuna feedback. Ninziramu ninya applyinga ng'onoomupya kwali oyo nali maze kutuuka naye nampeereza pocket money. Bannange olugendo yo siyinza kubabuulira.
Yes. Yes. Among. Yeah. Nali maze kutuuka India ne banoonya ne bampeerezayo miliyoni 10. Okay. Kati omukunoonya ssente awo omwana n'agunda n'agwamu amaanyi. Kati n'atandika organization okwekyanga. Kidi ne yeekyanze. Ngenze kirudu ku kitanda ate noonya ssente omwana ali ku kitanda. Kati awo amagezi ne gangamba genda ko bagambe essomero kubanga lyali lusoosa okusonda. Ne balowooza bigenda bulungi. Ninzirayo ningamba administration. Mwankwatirako y'ebintu bigaanye. Ne baddamu bupya. Abaana ne abazadde ne bakkiriza abaana mu weekend ne bavaayo ne bakoma ne bakola ka wash ne bazadde ne basonda abazadde banange b'Emmengo. Administration y'Emmengo abaana b'Emmengo mwebali. Mwatubeererawo. Ne basaga okunsabira. Abantu ne basaba natambula. Churches. Banange sinza kumanya nabina. Buli kipapula ndowooza buli nawandiikanga bipapula buli mwamu nga nteekawo. Sente nizituuka nga zikoze eki nga ziganya okuwera. N'ezi operation yokka nga zonna ziweze. Kati dokita mbandi awo kyakyali kirudu abaana babaali basoma nga bagamba. Mpulira bagamba nti operation tekyasoboka. Nti eyiseeko. Nti ali bubi olwawo kiba kisusse. Yes. Kati bwe nabawulira nimbuuza dokita w'omwana ningamba operation ekyasoboka. Nangamba if you do it now kye kigambo kiyakozesa. If you do it now. Yes. Singo gikola kati. Kati ninsetinga olunaku nayiwa mu weeks 3 nga nkozesa kukkiriza sente tezinawera. Niwewe ennaku 3. Nayiwa weeks 3. Weeks 3. Nikiprocesinga byonna visa ningamba tugenda 29 gw'omusanvu omwana aweddeyo. Nze nakozesa kukkiriza nti tugenda sente nkimanyi tezinawera ningamba bali ba pledges aba reham nti tugenda ne bagamba okonfirmize nti yent kati processing ne batandika okumprocessing okutambula. Kati awo ekirudu tuvaayo omwana ali bubi olubuto oluzindidde ddala mba nkyali waka obudde nga bunaatera obw'okugenda nze ngamba n'eddwaliro eri mbagaininga banaazo nabo bagana bagamba ojja kwongera ku sente z'olina ntono mu India eri gyoba mutwala nze saabanyega ntegeka kugenda kwange tuba tuyawo omwana olubuto aba tuba tuluwaka nelwabika olubuto ne lwabika amazzi gayitirira kati ngaali gafuna weak point nelwabika tudukaawo nga nze sikyabitegeera be nasobola okuyita banyambeko tudduka Mengo ne Mengo ne balaba omwana nga amazzi gadduka kuva mu lubuto jjukira muli mu mutwe baali bangamba nti bwe tuba tujjamu amazzi ago tutolako katono kubanga bwe gagwamu other organs zisobola kushatinga down kati ate wano twalina option nga galina okutambula gonna gagwemu tudduka Mengo balaba omwana nkobira dokita nangamba balina albumin nti za protein bagiteekamu nga gali gafuluma eremu okugwamu abasawo nga bakuba amasimu omwana nga atubeera ku gundi eno noonya sente processinga kugenda omwana ayabisa olubuto ali ku kitanda. Kati awo ebintu ninyeyongera nibitambula bulungi ebyo nze ninsigala nga ngamba ngenda Katonda akola atya kweza sente zitanawera. Oli mu weeks esatu yes. Kati mulinze abantu mbagamba ngenda nze nkimanyi sente tezawezi. Kati Katonda wagenda okukolera Emmengo ku ssomero. First lady yalinayo omukolo gwa ndoza bikwata ku education. Samanya program yali yaki. Kati bwatuukayo ekyamagiro gwe kyava sente zibyokezo kwere bulungi. Kati bwatuuka nze saaliyo abaawa speech ye banyumiza nti abaana babiri nga bawanika emikono nga batambula bagenda gyali bagezaako kuba blockinga nga bagamba munedda mubaleke batuuke kati mubaleke batuuke bangambe kiranga mubaleke bajje kati bwe batuuka nga bapresentingayo ensonga ya Rayan
nga bagamba first lady tulina munnaffe yalwala bamulwa ssente era yatuuse n'okwabika olubuto aliwa ali Mmengo mu ddwaliro. Awo nze nange banyumiza bunyumiza nti byabadde bwe biti ne bwe biti tebangambirawo still nimanya nti bakimugambye tebankubira nti obaki nze nisigala ntambuza byange mba mprocesinga maliriza byonna nga tugenda nga nkya. Mugenda nkya naye nga ssente tezinnawera naye nga gwosazeewo. Nsazeewo ngenda ssente tezawera. Kaakati nga ngenda kulaba misikooli ya dokita we ngamba babadde angamba kinimukubira kwe kungamba nti bakunoonya mu process awo nga tukyali Mmengo. Chaplain w'Emmengo ajja angamba abaana abakoze bwe bati ne bwe bati. Response yabadde nti dokita wakwatanagane ne dokita wani wa first lady balabe engeri gye bajanjabamu omwana. So tukinye esimu ya dokita w'omwana ninjibawa bwe nakoma. Kati kyolaba dokita w'omwana ye yankubira nti bakola ki bakunoonya tusimbula nkya ndi kukumaliriza ebyange parking we bankubira nti bakunoonya. Kati we bankubira bakunoonya ne bangamba tujja kukwatagana n'eddwaliro ndeseewo documents zonna ezaali zeetagisa ffe ne tugenda. Eyo Miracle yennyini ye Miracle yajja kusaawa esembayo okukkiriza kwange okwakolera naali simanyi ssente ze naaweera zitya naali simanyi binaabeera bitya. First lady ekintu n'akiyingiramu n'amaliriza buli kimu n'avuddeyo nga ne balance mungi nnyo ye nga bakimanyi first lady ekintu agenda kukikola kimaliriza. Eyo shuriti baba bagirina first lady nga yayingidde mu kintu kitegerekeka. So process bwete bwetambula ey'okunoonya akasente. Ye kyamagero kyajja wano ng'abantu olwedde batukwatiddeko ng'abantu bakoze abantu basonda abantu balina emitima emirungi. Katonda ndowooza yali yatonda abantu nga balina love ng'emitima mirungi sitaani awaguza buwaguza n'akyankalanya ye abantu balungi abantu basonda. Kituufu. Rayan, njagala kuddako gy'oli mmanyi kati ye maama ayogera process gye yayitamu okusobola okulaba nga afuna ssente osobole okuba nga ogenda obeere nga olongoosebwa okutwaliza awamu. Gwate wali olowooza ki mu kiseera ekyo? Kuba oli simanyi oba n'ebyokunsi wali okyabitegeera oba nedda. Kuba nkuba ekifaananyi nga maama bw'agambye nti watuuka ne ku stage ey'okwabika olubuto. Kuba omuntu akuba ekifaananyi n'agamba nti nga njabisa olubuto mba nkyaliwo kyali kitya? Byali bizibu but I had hope because yes, because mommy used to show me everything is okay, you're going to be fine. So me, I didn't see that the situation was very bad till when I'm fine and people are telling me you're very badly off. Then I see chiraba. Okay. Why to chiraba na you wali towulira pain? No, I was in too much pain, but I didn't know it was that bad. Naenga ndi mo pain. But until people when I didn't have nabonga they didn't have hope in me. Nabo bakugamba we didn't have hope. So when tegerera my situation was so bad. Oli mu ddwaliro. Osobola obeera mu ddwaliro oli n'akutunulako ng'alaba ate gwe oli bubi nnyo okusinga ye. Awo gwe otegerera n'ogaa nti kirabika ndi bubi. So embeera eyo ey'okwabika olubuto gwawo teweekangamu n'ogamba nti olaba ntuuse ku situation eno. Kuba nzijukira twali wano naye era wali mu maziga ng'ate kyali tekinnaba kutuuka ku situation eno. When nayabika olubuto, I was very scared because doctor yali yantugamba amazzi tegalina kugwamu because the other organs will be affected. Naye when I reached in Mmengo after like a day, the situation was calm, like netandika okubeera nga bagamba everything is going to be fine. Nenkivaako. Nokakana.
So owulira otya kati? I'm very fine. Kale oyo ye Rayan waali naye era nga bwe nabagambye Rayan ebigambo bye bitono ye ayogerako bitono okutwaliza wamu. Wawulira otya simanyi na kumanya naye wawulira otya naddala abaana bano naddala b'osoma nabo oba amasomero g'osomeddemu nga nago gavuddeyo nga gagambye nti Rayan ono tulina okumutaasa naddala ku kigambo ky'okusonda sente? I was in shock and I'm still in shock. People are nice. People can mean to love even when you don't know them. Because in the Nali newcomer in Mengo, it's not that I had very many friends. And I'm quiet. I rarely make friends that fast, but people were nice. Form 1s, Form 6s. People you don't know. People are nice. Bantu balungi. Wewa njagala ku baani boyinza okwebaza ddala gwe nga gwe kati mu situation gy'oyiseemu baani abo b'osobola okugamba nti njagala okwebaza gundi? Actually, I can't mention names because I don't know even some people. Some people bali bangamba yategese kino naye nga simumanyi simulabanga nako, like the boys that approached the first lady. Simanyi na faces zabo. So I can't mention. People were very nice. People were strangers that did a lot. Kikwetaagisa okuddako emmenge eyo n'olaba abantu abo abasobola okukola ekintu ekyo okusinkana first lady, kubanga okwewaayo n'ogamba nti nsituse security tugimanyi, buli omu baagala kukwata bakugwamu kubakola ki ebintu ebifaanana bwe bityo, naye olaba bawanika emikono ne bavaayo ne bagaa nti katweweeyo tubeere nga tuwogera ne first lady, olabira ddala nga kikulu nnyo ekyo. Weewaawo atobo mulungi ndi ne Rayan ne mami Rayan be tuli nabo wano. Saababuulidde ndowooza embeera yaliwo Rayan yali mulwadde wa liver, ndowooza mu Luganda kye tuyita ekibumba. Yali mulwadde wa kibumba ng'ekibumba kyetaaga kuteeka mu kirala. Ekibumba kyali kyetaaga kuteeka mu kirala, so ne bajja wano embeera nga egenda eyonooneka. Nzijukira Rayan yagamba nogaane ku ssomero tebamanyi. By then nzijukira wagamba nogamba ne ku ssomero tebamanyi nti ndi mulwadde. Imagine. Naye yali waali. So baza olunaku olwaleero kwa testimony nti process bagiyiseemu bagitambudde, bayinza okuba nti kubeera nkimanyi nti bakyalina bye bayitamu okutwaliza wamu, kubanga sisuubira nti kiggwa lumu ne kiggwa, naye bakyatambuza. At least bwe babanga bagambye nti basobola okugenda e India ne babalongoosa ne bayita mu mbeera ekyo, owulirira ddala. Mami njagala otwaleko mu kusoomoozebwa kiiko wasanga mu process eno yonna, kubanga nkimanyi nti wateeka okubeerawo challenges ze wasanga naddala mu mbeera eno. Bangi bagamba nti nina be nalinaku wano era gundi yali emu eyo yaku transplantinga liver, taata n'omwana, naye omwana yagamba, omwana yali agenda donatinga, yagamba nti bwe natuuka wali abasawo ne bambuusa weewaddeyo nayagala okudduka mu ddwaliro nti naye dadi nga ngamba gumujja kuba bulungi nti naye neŋŋumira okwo nensobola okuba nga nkikola. So kusoomoozebwa kiko wasanga ng'oggyeko okusoomoozebwa kuno okw'okunoonya ssente? Ekyoko challenge gye nasingira ddala omwana yali mu bulumi. Kati omwana yabeeranga mu bulumi, nzukira nga balina okuba nga bamufumita buli kaseera banoonya emisuwa, bamufumita kumusikamu amazzi. Obulumi bwali bungi, sheepu yakyuka, kundire yazimba, obulumi bwali bungi. Kati mu challenge ey'okuba nti omwana obulumi bwali bungi, natuuka nga pain nange nempitirirako. Naawe oba ogiwulira? Nawulira nga pain nempitirirako, nga buli obulumi mpulira omutima gunnuma nga gulinga gulume empiso, nga omutima obulumi bwali bungi, byenkola sikyabitegeera. Yali challenge y'amaanyi okuba nti gw'ojanjaba gw'onoonya ssente, dadi waakolerako wala, nze ndi nzeka n'okutwala mwana mu ssomero
olina okulaba ali ku ssomero challenge yali y'amaanyi gwe weka mukulu aliwo abawaka olina okulaba nti ebyawaka bitambula abali ku ssomero balina ebyetaago olina okuhandolinga byonna gwe olina okugenda mu offices natuuka nga sikyabitegeera ate nga omwana ayongera kuba bubi omwana agenda agwawo ng'olaba nga nye nga muli ngamba mukama natambulanga ngamba mukama tondeka kali kubanga nali nayogera kwawo ngamba mukama omanyi omwana ono tagenda kubona ntwala mangu nze mba nsooka nga mpulira obulumi bw'okulaba ng'omwana anvaako sijja kubusobola ningamba mukama oba omanyi tomuwonye sooka nze korona lwe yajja nimbeera bubi mwe nabeera ku oxygen ndaba ngenda nga nange obulamu ndaba korona etwala ninzijukira kye nagamba ne korona yakwata korona covid-19 covid-19 yakwata ya second wave yatwala kati bweba ngenda ku oxygen okumalembanga kati bulijjo yali nakyogera ngamba mukama bw'oba omanyi nti omwana ono taawona obulumi bwe saagala sijja kubusobola sooka nze kati korona lweyajja covid nagenda kulaba ate ninzijukira kyenagamba ningamba kakiseera bwekabiri nayogera saawa bituuke ningamba kati ndeka Katonda tumukonfusinga bannange ndowooza tuula n'okuseka n'aseka nga sikyalina nagasaba ngamba tontwala mukama nsonyiwa nga ngamba kimu tontwala ntuula wali bafa baleeta ekibokisi tontwala nzijanjaba omwana wange ate luliko wali ogamba njukira mulese ewaka ate nga nyeralikiridde bebi omuto naye yali ambufunye ngamba katagenda kumumusiiga ndikuwana okukitanda ale ninzijukira kye nagamba nti ontwalanga mangu nintakyeraba ekyo ate kati ntandise tontwala pama naddamu nampulira nti yantwala ninkomawo mbadde nkyakugamba challenge awo enyini nga tonnaba nagenda ku challenge kuba nkuba ekifaananyi kati ate ng'olwadde n'omwana alwadde ate nga ne Rayan mulwadde nkuba embeera eyo nendabira ddala nga siraba simanya ani yali alabirira Rayan olwo ekiseera ekyo basigala bokka n'obulumi bwe naye nga bwe nkugambye nti gyembeera abantu balungi nga babaceekingako bayimirira mu luggya babagamba oyo omuto yali mulwadde yali positive nga bamugamba mumwe kino babaceekinga nga buli lunaku omuto yejjanjabira waka kubanga twali bonna twabatwala bwe nasanga nti positive bonna nitubatwala mu ddwaliro tusanga ono yanyekulutirizaako ndowooza bwe yagunda kati ate abasigaddemu kati basigala beerabirira abaana bokka basigala beerabirira nga ne baneyiba bwe bajja ne bayimirira wali ne babagamba mulidde ekino weekiri mukole bwe muti omwana muwe enanansi bwe bityo so ensonga lwaki omuntu olina okuba ow'ekisa eri omuntu yenna nze ate ndabye ekisa omanyi bw'oba tonafuna abantu kubeererawo totegeera nti abantu balungi oba bw'oba tonnafuna kusoomoozebwa totegeera nti waliyo abantu abalungi kubanga nze bulijjo mbadde mbeera ku mikolo ndaba abantu beebaza nga sibitwala nga nsonga omuntu aba akitegeeza bwe ngamba nti abantu balungi sitaani eyingirawo okukyankalanya abantu kubakozesa ebintu ebibi y'abantu balungi intention ya Katonda yakola omutima gw'omuntu nga gulina kuba mulungi nze ate obulungi bw'abantu mbulabi kubanga ekintu kyatutuukako nebangamba transplant kyagaana okuyingira mu mutwe nze nasooka okugaana okukyogera kuyita mukama kati ate mu bunyebuza donaaviwa ye sente zo ziviiwa nimbeera nakyo mu nnyumba nga omusana sawa 8 nkankana nfuna omusujja nituuka mpolampola ningambayo omu nti omwana bamusindise India 2 3 ninfuna college nasooka kubeera mu dinaayo bangamba December ya 2021 tuyingira mu 2022 nga nkyali mu dinaayo sikikiriza donaaveewa simanyi nti oba omwana tufaanaganya musaayi sente zinaavaawa sente nga buli bwenzirowooza bwe ndowooza dona tutuyina bwe nti kutuuka we nafuna college ngamba dokita mpa ebbaluwa ya medical ntandika okutambula bwe ntambula bwe nkaaba otuuka mu ofiisi akusaasira okaaba atakugize bulungi mwebafere ki
bakuyita mufere oleko olese omwana afa owulira obulumi oli akuyita mufere kati ate gwomanyi omwana kyakola ki oluusi omulala nayekanga nnyo n'olaba ng'akaaba ate noyo ofisi n'ogifuluma ng'okaaba challenge yali y'amaanyi okubanga gwajanjaba tegwatambula kunoonya ssente. Situation nga otuuse mu India yo yali etya kuba awo nawo nkimanyi nti Munnayuganda yandyagadde okumanya nti ng'otuuse India kyali kitya tewaliwo okusoomoozebwako wayita buyisi mu mukyere kati nga tugenda wano kugenda ennaku zituuka twalina okutambula badoctors balina okutuwa ebbaluwa eraga nti omulwadde gwe mutwala ali fiiti kutambula tajja kufuna buzibu mukumu Mengo nga ye yalina omwana kubanga twamukubeerabe ku olubuto twamukuumira mu ddwaliro mpaka we twalina okugendera kati yo abadokita baali bamukolako ne bagaana okugituwa tutuuka tubagamba mutuwe ebbaluwa tugenda bagamba bonga bo batyo okwekomitinga balaba tekisoboka batyo okwekomitinga ningamba kati nkuze ente ebbaluwa ngijeewa nkubira dokita we ow'emulango gamba nga tebatuwadde ebbaluwa nagamba babadde n'omwana oyo akaseera basobola kubawa ebbaluwa bonga bo bagamba nedda tebagaana okwekomitinga omwana ajjukira bwe kati eno ebbaluwa ye yaki yebakkiriza okumutwala ebweru ekkiriza nti omulwadde gw'omutwala asobola kutuuka ali fit to travel. Yes. Ate tebakutwala jjukira olina visa eraga medical bajja kubuuza omulwadde edokita ebbaluwa ya dokita eraga nti oli fit kutambula eyo naye bwaliriza ningamba bagaana kati ye n'agikola n'agiweereza ningiprintinga ndoza naye yasiba mutima kirabika kati jjukira omwana ono olubuto lwabise ate ono ali eno nkiraba kati bwe batugambirawo nga ffe dokita we bulijjo abadde amukolako wemulamu yaba agimuwa kati bwe namugamba nagamba bamumonitaringida akabanga bawa ebbaluwa ne bagaana nga ndoza tebeekakasa jjukira olubuto luno amazzi gali gasigala gajja system nfu ekituli kiri wano kati njogera n'abaali batutwala Friday by nti mbabuuza muyina dokita ku nnyonyi ki ne bangamba tutulina oxygen tutulinako omusawo ffe tutwala abali fit to travel omulwadde bw'aba tali fit tumumuleeta kati ningamba nkoze ntya jjukira amazzi gano ekituli kino gasigala gakola ki gasigala gayitawo wano ku lubuto kati nga ngenda mu tawuni nga ngula obuleesu maze kutegeera teriko ki kunyonyi tukuliko naasi tukuliko ki nga ngula obuleesu bwange so that nti bwatutuuka mu nnyonyi amazzi gano negakuba tumusibe tugula ebintu bingi tebituula nabyo kati Mengo yo yamutuwa mu evening nga tukeera kugenda bagezaako ne bamurapinga bulungi ne bateekako gundi z'amaanyi ezikwata nange nintuula n'obuleesu bwange bali ne bagamba tusobola kubawa akagaali so obunkenke obwali awo nga mutuula obudde mulaba tubugenda ngamba kati amazzi gano ajjukira tolina bwoga controllinga bwegagira ngamba kati bwe lunaayabukira mu nnyonyi oba naakola ntya travel okuva wano okutuuka mu India kyetaaga essaawa mmeka? Essaawa zaali nnyingi nkuba ekifaananyi omuntu gw'otwala mu India ng'ali mu mbeera eyo. Yes. Kubanga eno twasimbawo nga ssaawa 5 eri twatuuka nga z'ekiro z'emisana eri twatuuka bukya wanti otuuka Dubai awo n'oyo kofi n'endala ekutwala so twatuuka eri nagenda okulaba nga tutuuse abeeri ne batandikira nga tebyabise kye baamusibe emengo kyeyatuuka nakyo nitutuukayo awo ne batandika okumwasiisinga kampulire Rayan munyonyi wano bwewulira otya kunyonyi okwo obulamu wabulina oba gw'olwedde wali wakkiriza dda nti nja kuwona. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Nze Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa ntereeza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku lw'Ejjinja. Bw'obanga otuuse Ekitigoma mu ttawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. It was fine. I was okay. I didn't have any challenge. I was just hungry. You were just Hungry. ekyo kibaali bagani okulya. No. I think something like excitement. I felt to eat, so. Mami Rayan yagamba nti njala emuluma kuba yagamba talina kye yawulira njala yokka. Era egundi zino zetusimba bakiryalinga bwali buzibu nga tulina okumuteeka mu kagaali omugongo gumuluma. Nkiraba. So mutuuse India. Tutuuse India. Batwaniriza. Bamukozeeko assessment. Bamukozeeko assessment. Bitambula bibiri ne doona. Ne doona bamukozeeko. Kati nze bagenda kunkolako assessment esooka nga bangamba BMI waggulu. BMI biki obuzito? Body mass index. Okay. Bagicalculatinga nga okozesa weight, age and height. Okay. Bwe bamala okucalculatinga nga siyitaho. Abakulaba oli waggulu ng'olina okusooka okusala. Ng'eri 36 bagala less than 30. Tuzeeyo ku 0. Mwana ali bubi tuzeeyo ku 0. BMI at 36 bagala less than 30. Kugipeetinga awo waddayo ku 0. Kye bayita 0 ate omwana ali bubi. Nkiraba. So kati nga bangamba twetaaga at least a K. Body mass index esookekke. Esookekke. Omwana ali bubi. Mwana ali bubi. Bwe bamutuuseeyo ne bamukolako assessment baalaba nga kyetaagisizaawo oba? Kyali kyetaagisizaawo kati mu process awo ne bafunayo ne bagamba kasooke tukoleyo procedure bagiyita tips bamuteekamu akawaya ne kayita mu kibumba bakapreventinga bamusiwa obutaabika ki naye nga ye yali bubi kati awo ninva ku mmere ate baali babingaanya ebyo okwekoza nga tolya nakukubi tebakukkiriza nebyo saabiwuliriza byabo mu kiseera kitono nga at least kwentuuse basobola kunkolako tesi bazitandika ng'etuuse. So ne batandika okunkolako tesi. Obeera ku bunkenke. Tuteeka okubeera obunkenke nnyo. Katono nnyo njagala kudda eri Rayan. Ebiseera bingi abamu bagamba nti oyinza okuva eno nga totidde naye ekiseera kiri ekyokugamba nti katugenda kukolako operation nti bangi awo batyawo nnyo. Njagala ompe ku mboozi awo kyali kitya ng'oli India awo ng'ekiseera kituuse omusawo agambye nti sawa bwe ziti mweteeketeeke tugenda kubanga tukukolako operation. Satya, I was eagerly waiting for that day because I was in too much pain nga simanyi if that day will ever come. Because twatuuka India, then the wait and buki naye nali mu bulumi bulungi. I was waiting. Nasanyuka nga bangambye ebintu nga ndi ku nali so excited. So ne operation nekolebwa? Yatwalawo akabanga awo kubanga
batadde mu basoose kumukolako procedure nange bwe bandengeka nvudde ku mmere nkoze exercise weekozezaawo mu kaseera kato omuntu ayinza n'okwebuuza n'agamba ng'ogejja ki mu kiseera ekyo nga Rayan mulwadde naye abantu bagamba bwe tubeera stressed nti tukoga naye ate abantu tebakimanyi nti abamu ate stress zikweza bagezi bw'ogejja bugejji ekifo ky'okkoga mu stress abantu bareactinga differently so nze reaction yange nakola wait ate kyesamanya nali sakimanya nali simanyi BMI is a requirement nani ntandika okuyomba ne dokita awo mugamba wali ondaba BMI eri waggulu kubanga yankolako tests nagamba ko ni kyenda banzi fit to donate so ntuse ate banga ne BMI eri waggulu tutoye mvunde ku mmere nga n'amazzi ngayo yabuyoya nga ntandise kukola wanama ye badokita tebamanyi nti bye ndi mu kukola kubanga baali banganye ntandise okukala mu kaseera katono bagenda kunziza kumpima nga balaba nsobola so ne batandika okunkolako tesi ye tesi bakola tesi obeera mu byuma nebakolako tesi nebakola kino nebakola kiri ye nga jjukira buli step gy'ogira basooka ne batuula mu miti ow'omutima nasooka recommending ati okusinziira omutima gwe nga bwengulabye bw'anaaba donatinze tajja kufuna buzibu owalangizi naye abo bona ba specialist owa kidini owaki abo bonna bagenda buli muntu asayininga tyono kusinziira nga nze bwemukebedde kino ne kino bw'anaaba donatinze tajja kufuna buzibu era bw'wabaamu omu n'agaana biba bikomyawo so buli wakolangako step ng'omutima gukuba ogamba bakino nkiyitako awaka bakenda kebera kansa n'ogamba leero kati kabaka ntene kubanga nalabako omu naye yadonatingira omwana bamukenda ate nga mutima gwali mulwadde basooka kufikisinga mutima so buli kimu kyateekanga ku bunkenke n'ogamba kino nkiyitako jjukira omwana ali bubi kuba muteekamu eyo procedure basooka okukola ya reactinga n'abanga yabeera bubi batuukako n'akaseera awo nga bagamba omwana ono bamuze yafiire Uganda nga mumaze okutuuka India tumaze kutuuka India baba boogera nti omwana ono bandimuzayi nafiire Uganda natunula bwe nti nga mpulira njagala mbuuke ku kalina nyesuule wansi ye nga kalina zaabwe balina engeri gye bazizimba tolina bw'oziyitamu nga mpulira nawulira kinsuse bwe nawulira boogera nti ono omwana baali muzizaayo nga nabo bamutidde aweddeyo jjukira eyo period yonna bagezangako okulaba nti asooka afune ku maanyi naye ng'agwayo jjukira process eba nnene paperwork eba nnene kati embassy yaffe yagenda okutuuka okutwapuruvinga nekolamu ensobi ekifo kya liva netwapuruvinga ngaewandiise kidini eyo nayo nga tulina okulinda ate ng'awo nabo bagande tulina sajja yonna kitugenda okukola okujjako okusooka ono omwana takyatuula takyasa olubuto olusinga ebyeri nga bagande tukyasobola kumusikama amazzi nitusooka tulinda ate biri protocol mungi betaaga hard copy si byabiri tate tuweereza ate badde mubaweereze gundi tuprintinge nga byetaaga hard copy. Rayan, nkuba ekifaananyi embeera gye walimu okuba gw'otugamba bugambi nti I was fine oyo bwetugamba naye nkuba ekifaananyi kuba bw'owulira mami alinga yakuwulirira obulumi alinga yakuwulirira obulumi bwe wali oyitamu okutwaliza wamu so nkuba ekifaananyi ekiseera ekyo n'embeera gye walimu ng'otuuse mu India bwe wali owulira gwe nga gwe at first baali banganya okulya omunnyo. That was very hard nga nsiiba enjala
nga kizibu okwadjustinga nga tebanakulongoosa. Then ne bagunzizaako so that was okay. But I was in too much pain. That's all I can say. It was very, very painful. Especially the days close to the operation because nali mpeddeyo nga obulumi bungi. Waliwo abamu abagamba nti natuuka n'ogamba nti singa nfa nempona obulumi buno. Waliwo aboogera bwe bati. Simanyi gw'oba watuuka waabo. Life will believer. I was hoping for a new life because naringa bansubiza ebintu byenjagala empona, so I decided to fight. Ebintu byenjagala, so nalinda my life is going to be better way. Bangambi tugenda kuwa kino. So I fought nga ndabire that it's going to be better. Nakusuubiza bingi. Rayan ono mufuula omuvumu n'asobola okuba ng'ayita mu process eno. Njagala kumanya kiki ekyo kye mwamugamba kubanga nkimanyi nti n'ebimu biyinza okuba nga bizibu okutuukiriza naye nga mwakiteekawo nga bonaalimba omwana wo wali eri n'omulimba naye nga ng'olina kyoyagala omaliriza. So mwamusuubiza ki Rayan? Kubanga okuva ku ntandikwa Rayan mulanga mugumu. Yali mugumu. So biki ebyo bye mwamusuubiza? Singa era yali nga tagonye ndowooza nali nyinza n'okufa. Ye yabanga nga bw'afuna agasituka era ng'asituka. Owoolaba ng'agwayo gwe wamulabanga bw'oti mu maaso yali fayita nga olubuto ne bwe lubeera eri ajja ayimuka n'atambula. Ye okuva mu kutandika yali mugumu naye ng'abaana babaako bye beegomba. Kati nawe n'omugamba kasita owona ebyayagala sooka ombulireko kimu waakiri kimu kyekyo Rayan ekimufuula omuvumu kye mwamusuubiza. Birifane by'abaana bato. Aishuwa Rayan kyekyo mpaayo kimu. Mpaayo kimu, nze njagalayo kimu kyokka. Era bisesa tebiri mu makulu. Mpaayo kimu mami. Njagala Rayan kimu naawe kimu. Rayan kiki ekimu mpaayo kimu kyokka. Kale waliwo nali ne mu ddwaliro, so abantu from Uganda abajjanga oba nga baze like to study or something, they used to give me money. So I'd be like, hey, when I heal I'm going to spend my money for such things. So they used to give me money in rupees. Kati nga onsi in Ugandan money ziba nyingi in dollars. Kati nga wenda wa sente zange nga ndabiramu ddala wenkoma wa Uganda ngenda kugula kino. So I had money I'm just waiting for that day I'm coming back to Uganda and spend my money. Because bajjanga ne bampa ssente nga olaba omulwadde. Mami ekisooka nkifunye ekirala ki? Ebintu yayaniranga by'abaana abato. Leka teremu kubiteeka ku mpewo. Mugamba bijja kubikuwa kubanga bisesa. Kagamba nga byonna bya kito. Tugamba ekyo nakyo gwe wona olabe. Era ebimu tubituukiriza. Yenge yali mugumu. Yali mugumu. Kyatuyamba nnyo. Kubanga yatuuka n'okuddamu okutambula bayigiriza muyigiriza. N'okuwandiika nga takyasobola. Yatuuka nga n'erinnya lye tasobola kuluwandiika, takyalijjukira. Yes. Byonna ebyo byonna tuli mu kubimbuulirako. Kubanga by the way kituufu ky'oyogera. Kubanga family emu era gye nakolako interview bweti baŋŋamba nti bwe bamala okubalongoosa bonna baali mu competition yaani asooka okutambula nga beeyigiriza kutambula ne beeyigiriza okutambula then okuwandiika nalwo lutalo
gwe bino byo obiyitamu nti tusookere kutambula bamaze okulongoosa okutambula okwogera n'erinnya wali tolijjukira okutambula before even the operation because na twali injured then nensoka nefuna first operation nempisa bubi nnyo it was nyampisa bubi nnyo so nembeera ku kitanda like for nga sivaako like for a long time kati ne bansiibula naye nga I can't walk ne bangamba ngendeko mu guest house naye nga sisobola kutambula emikono gikankana kati nga mami yankwata okutambula kati even after operation the same thing happens okutambula ate after operation oba mu bulumi bungi because like after 3 days batandika okutambuza ng'olina ebbwa so that you don't forget how to walk nga biruma engeri gye bakulongoosa kumpi oba wafuddeko ng'ozuukidde buzuukizi then okuwandiika wano then n'ogenda ng'opiikinga mpola mpaka lwe watandika okutambula okuwandiika I couldn't nali mpandika ng'omwana atandika butandisa okuwandiika then n'okwerabira spellings nga buli kimu okyerabidde it's like I've never been I just don't know. So memory eddirira. Yeah, you forget everything. You start forgetting. Even if they tell you that we are coming back, you won't remember someone is coming back. So the doctors will tell me how psychological problems because nemba nakyogedde nkirabira nemba natumiza emmere sometimes njerabira so nga I forget everything. Kitegeera challenge kitegeera so mami kuba bwe mpulira ebintu ng'ebyo nkimanyi bulungi nti Rayan yali asoma simanyi oba anaddayo oba yaddayo era gwe gy'otubuulira ne bwe mpulira ebintu ng'ebyo ndabira ddala nga mulina omuzaayo ate buto okupiikinga okusobola okulaba nga adda ku level gye yaliko ndaba nga nawo waliwo okusomoozebwawo mutunuddewo mutyawo nyebaza Katonda kusinziira ku balwadde abalala be twalaba bagwira ddala eddalu yeye bwe bamutestinganga nga bamubuuza muri baana bameka ese kyakijjukira nga bamubuuza enamba y'essimu ebyo nga byo byagaana so nga bamutestinga kulaba nti obundi obwongo ye bwe yatuuka nga takyasobola kuwandiika nga nakati okusitula oluusi kati liva managinga bingi ku mubiri gw'omuntu so ndowooza kalisha mu biki byonna byali byagwamu ate najja nakogga n'asigala ngali nga skeleton era ng'atambula oyingunza kulowooza spider ng'ali bw'ati nga bamukwata ne baleeta ba physiotherapy okumukozesa exercise kuddawo kati ne bamurehabilitatinga mpola mpola okuddawo kati ngenda kulaba nga n'obwe mba mugambye ngenze wano dokita najja abeera nga tanandaba nako bamubuuza mami aliwo aba takyajjukira memerawo n'esooka ekyankalana kati okusoma era ajja kusoma kubanga twakomawo mu December niyo mwaka guno era ajja kutuula senior 6 mwakomyewo December omwaka oguwedde yeah twanja 7 twakomawo agenda apiikinga ebyokudda ku ssomero bikyatusobedde talina kufuna infection bakugamba kyali mu denja ye process yalimu kubanga yafuna depression nga after surgery depression agenda kukitegeera nti wabaawo n'okuba nti afunye ekibumba ku mubiri mu kukirijecting ekyo kyamuyisa bubi ng'akaaba yali amanyi okuba nti the body can reject nti omubiri gusobola kurejectinga new liver gusobola okugaana wadde baba makinze wadde bibadde bitya nti omubiri gusobola kugaana kati awo ngenda kulaba akaaba bukaabi takyayagala kulya ennaku ziweze 3 ngambye dokita omwana nga yekyayi ngenda kumubuuza ate kati kiki tebuli bwendowooza ku bya rejection obunkenke obwo bwokuba nti esaawa yonna osobola kufa ndowooza bwamuyisa bubi nti omubiri kusobola kukigaana
so kubanga yakirabiranga wali mu ddwaliro obunkenke abasawo bwe babeerangako eno post transplant care babeeranga bali kola ki bamonitoringa nnyo kati bajjako ng'omulundi gumu nga katemperature ka shootings awo kalaga nti antibodies zino abasirikale be bali kulaba nti mulimu ekitali kyamu ate awo nalaba okwetala nga kungi namanya nti muli naafiringa nti tali safe so kyamuyisa bubi nnyo mubuuza yasibanga akaaba kati dokita n'agamba yeetaagamu counseling depression yali y'amaanyi awo nga buli bwalowooza nti omubiri gusobola kukola ki naye ng'agamba nga mbonyeebonye nnyo at least nandibaddewo sandifudde kubanga mpise mu bulumi bungi okubanga mpise mu eno peyini yonna kubanga baamufumitanga nga tebakyalina we bafumita bateekamu ebyawano nga birina branches center line eno nga obutuufu obulumi bwali bungi kati ng'agamba ate okufa nga mpise mu buno obulumi nituguma kati bingi nti muto sometimes immunity eba waggulu kati risk y'okuba nti immunity eno esobola kulwanyisa kiri yali waggulu so nga up to now tanabeera stable tebanamuwa stable dose kubanga bwe tukebera buli tukola test every 10 days tuziweereza India be bakyamonitaringa simanyi oba kinaatwala bbanga ki talina stable dose kiziya omubiri gugezaako okusensinga there is a foreign body inside so in that process nayo it is a challenge jukira emu bye tukebera wano tebabikebera tuweereza samples South Africa yeah samples zigenda South Africa yes nebaziweereza ate nezisindika India wano ndaba tebakebera drug levels ku ddagala ne bamuwa tirina kuba litono tulina kuba wansi suppressing immunity yes abasirikale bano it is for life kubanga wotamirira abasirikale bajja kulaba nti mulimu ekitali kyamunda kyaffe so the body can reject the antibodies can fight it so kati bwe batugamba every 2 weeks oluusi bakugamba 10 days so batukyakebera naye yesterday twakebedde so tukolagana ne Lancet laboratories kati bakeberwa wano babikebera ne batujjako samples baziweereza kati bale bwe baziweereza nga nzibawulira kati we badjustingira dose kati South Africa we mara kutuwa results nziweereza India kati bagamba kweno type kati yongezaako kweno type kati kendeeza tanaba kufuna dose nti ajja kubeera ku dose bwetu omubiri stable so they are still fighting period tenaba so safe so it is very challenging mulina okuma time kulaba nga buli obuuka busigala bwebase okumira ddagala kati challenge etulabamu mu kuddayo ku ssomero kubanga jjukira bo engeri gye bagabamu gundi wabaako eryasawa emu eryasawa bbiri then saawa 4 then 8 then meka ate erimu lyetaaga mmere yetaaga asooka abeere stable kati wawulira nti ekibumba kiyinza okugaana nga bamaze okikuteekamu kyakuyisa bubi ekyo kyantiisa but that was not the main point nzijukira natandika okutegeera nti mbadde mpita mu bingi after the operation kati nenzijukira nti how can a normal person yabicontrol obuto then it's okay wentandika okujjukira nti it was not me okwabika olubuto then rejection kale there was too much tension nga n'abasawo bajjiraga so nga kiscaring so kyakuzaayo emabega n'otandika okujjukira byonna ebibaddewo wenalabanga the doctors are like scared nekitegera nti things are not easy because me I thought after the operation everything is going to be set but wenalabanga abasawo nabo they are scared nange netandika okutya then I started remembering that I've been through a lot ate now at this point to be going wrong awo netandika feel bad because wenatandika okulaba nti okwabika olubuto okubona the tapping ekyo nekintiisa kuze nalaba abasawo nga bali rejection everywhere nenti
so waliwo ka process ako nkalaba mu ddwaliro awo ng'abasawo beetala nti kiganyi buli omwana onya ekyokukola. Saawa eno otwogerera biki ebyo Rayan kati bye bamugjeeko byatakyasobola kubanga akola, kuba nkimanyi nti waliwo era bye bayinza okugamba kati nti kino kiveeko, kino kyesonyiwe, kino kikole. Kantandikire ku Rayan yennyini amuwulire. Rayan, waliwo bye bakuganye nti kati kino tokikola, kino tokikola, kino tokirya, oba mu byokulya n'ebyokukola? Okukola okusitula ebintu ebizitowa, okulya juice and fruits. Nagambye okulya, olina kulya fruits and juice? Bye sitalina kulya. Fruits nyingi zonna ne juice tolina kunywa? Ebibalanga bingi byonna teri kulya naye ng'emmere yo yonna lya. Mami, ensonga eyo gyogerako ki? Kubanga ndabira ddala nga bano basawo ki kye basinziirako kubanga bagamba bwe batyo nti tolina kubanga onywa juice, tolina kubanga olya bibala. Ate mwattufe wano bwe tubeera balamu bye batukubiriza okusinga okulya batugamba kulya bibala. Kati Rayan yabasumbwamu Katonda baliwo engeri buli muntu gyamukola, kubanga kati ng'abalwadde ba liver tebaba wamu, yateeke bagumujjangamu nga gugweramu ddala nayagala kufa, ne bajjate nga badduka bamuteekako sodium omunyo. Kati before transplant bagumujjako nti guleetera n'amazzi gano okweyongera. Kati ate gwe bagumujjaako bo tebasobola kumutunula, bo tubajanjaba nti bakutunuulira ne balaba buli kimu bakebera. Kati bwe bagenda bagumujjako bagenda kuddamu okukebera ng'omwana ali gweddemu ddala ne bagumuzaako. After transplant ne bagumujjako, awo ate baleeta n'omuleese ne bagumuyiwayo. So ye n'aba ng'omunyo awo bakigezaako ne kigaana ne bagumuleka. Kati olumu baakeberanga nga kati bayinza okugamba olunaku twagala lya neevu 8, potassium ali wansi. Yes, buli bakebera ekibulamu kyo bakugamba. Kaakati bagamba te protein eri wansi, mumuwe kino, munoonye ekyennyanja, munoonye enkoko, ebyo bwe bityo. Ng'eriro ekyenga ky'olina okukola buli kimu nga bakebera balwanyisa buli kye balaba, wakalisyamu kye balwanyisa. Naye kati awo after transplant bagamba avec fruits, tumuwa fruits, tumuwa juice. Oba with time baana abimuzaako but currently talya any fruit, tanywa juice. Yes, then emmere balance diet okusinga ddala bagala omuwa enkoko, ekyennyanja, ebintu bwe bityo. Rayan, bye bakuganye ki ky'omissinga ennyo? Juice. Tewali kinene nnyo but w'obirabako you start craving them. So oba obyetaaga. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa ntereeza ensonga z'amaka, ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku Lwejjinja. Bw'obanga otuuse Ekitigoma mu ttawuni ku siteegi osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Mami, njagala weebaza abantu abakwatiddeko okusobola okulaba ng'otuuka ku mbeera eno. Neebaliza abantu abo. Era bwe wampise okunkolako interview nasanyusa nnyo ningamba nja kufuna chance eyebaza ku bantu. Neebaza Bannayuganda mwebale n'okuba n'emitima emirungi. Neebaza Mengo ng'essomero, administration, abazadde, abaana, Rihamu yeebale. Rihamu baatuuka n'okuyingira mu extra kubanga bwe twakyusanga date ezo change fee nga bye bazisasula. Kati my attendant yali akomawo nga tusigalayo Ennyonyi n'emuleka nga twaliniwinga visa. Bwe yamuleka era ne bakiyingiramu ne balaba nga still
ng'alina okugenda nimbaga nali mbanyumiza nga sisuubira nti basobola kuddamu okumugulira tikiti kati mba ndi awo mbuuza agenti waabwe kati nsasula ntya kinkole ntya ne bagamba management yasazeewo okuddamu mu transport ebikoleko so reham company basabira mukisa bagaziwe balina omutima omulungi abantu abatukwatirako bangi sobola kubamalayo bo bangi abantu bangi Seroma ng'essomero gye yalwalira nabo bakiyingiramu amasomero gonna gayiseemu gayingiramu ne galwana abaana bange balala gye basomera nabo bayingiramu ne balwa bannange abantu kati nga b'owino abanandaba bannange owino mbatumidde mwebali kutubeererako kwembeera amasanafu abatuuze n'ebyalo byetooledde abantu babakonkonanga nti bannange tunoonya ssente zitwala omwana India ne barespondinga ekyalo kisigalawo nga kikumye famire nga kituliiwo neyebaza omwami wange atubeereddewo mu nsonga eno takooye ng'abaami abalala n'alaba nga takooye abaddewo kulaba nga Rayan abeera omulamu nyebaliza ddala sipiika yatukwatirako Bank of Uganda naye yankwatirako bannange ebitongole byagezaako kulaba nga batuyamba bonna mbeebaza kubanga abantu baali bangi kyabangamba nti Abannayuganda mulina emitima emirungi mwebale abaatugwa abamu twali tubamanyi so Abannayuganda mwebale nnyo mwebalire ddala okutukwatirako kati first lady ye bannange ye maama ddala ekintu olwakitegeera bw'ati yakiyingira n'alaba ng'omwana oyo afuna treatment musabira busabizi emikisa kati maybe fact nina kyendabye wano nti programs zino abakulu abo balayika tebaziraba kubanga singa baziraba nooza singa abayambiddwa bangi kubanga abantu baffe bangi tubalaba nga balaajana naye okuraisinga sente kibeera kizibu era ebiseera ebisinga kirema so nsuubira abakulu abo singa balaba ebintu bino kuba abantu bangi abalaajana ndwadde ez'enjawulo kati olaba nti Rayan essaawa zino mulamu yali agenda kufa kuwa butaba na ssente era kyolaba nti nkubiriza kubanga nagezangako okwetegereza eddwaliro kiki nga kitasobola ndaba batransplantinga buli kimu olaba theatre ya heart transplant olaba kati nga nyebuuza nyagala ndaba ebiwuma kye bye bakozesa bye tutasobola nga ndaba omwana abadde agenda kunfaako kulwakubulwa ssente tiyandi abise na lubuto singa ssente ezo zaalabika mangu kati Rayan mulamu ku lw'abantu bano Katonda be yasobola okukozesa Katonda n'amukuuma mu kulaba nti stage yali egize nga n'abasawo bamutidde Katonda yabeerawo mu byonna era bonna Mukama be yakozesa nsuubira nti Katonda ye yakwata ku mitima gyabwe n'abakozesa era mbeebaza mubeerenga bannange mwebale nze nsaba ng'eggwanga bakivunaanizibwako babadde batusangayo bajja ku projects abaawano bajja mu India balaba ebintu nga era waliwo be baleeta nti ono ava Uganda nimbagamba nibambuulira kye baleese tuze kulaba bali bava mu parliament tuze kulaba tulabe ebintu ebikolerwa wano Uganda tetusobola kubikola oba kubigula nimbagamba banange muyambe Abannayuganda mugende mu project eyo mugiteekemu amaanyi n'omutima gwammwe gwonna kati ngaffe ssente nabagamba nti ssente ze twakawo eddwaliro kati ssaawa zino batugamba tebajja kukola transplant zikoze eki zibuddewo kati musuubira ssente zigenda kuvaawa bannange ningamba zigenda kuvaawa kati mukolere mugezeeko projects zino zimugjeeko muyambe bano bangamba onasindikira message nti tugenda kupresentinga alwalinga lwakubiri tugenda kucyanjula mu buntu ye nagezangako njagala ndaba ebyuma biki ebyo bikola wali ffe bye tutasobola kubanga nze nkiyiseemu obulumi mbulabye obulumi okujjako nti nalina obulumi bwa paini y'omwana wange obulumi bw'okunoonya ssente bwali bulala gwe n'oyisangawo omuntu otandika okumugamba kati bwamu nga stage y'akatale mudaala ku mudaala mama w'omwana aluwa
n'ojja n'otuuka ne bakulaba ayogera n'ayogera ye maama Abannayuganda balungi saabafunamu obuzibu tebanvuma yasobolanga n'akuwa atasobola n'akola ki n'akireka ye nze nkoowoora ku kyempiseemu n'experience ya ssente kyempiseemu gavumenti ebeeko kintu kyekola ebeeko ekintu kyekola at least umanya nti nowano nobwe bakyajingayo kiba kale at least otuuka eri nobeera lonely nebo kiba kya bbeeyi naye nga kiri wano kubanga bajjayo ne ba Bank of Uganda ne bajja era nga wadde agamba bamuwanga pocket money nabo ne bajja ne batulambula ne babaleeta ne mu gas house nimbagamba ya bakoze omwana yali bubi ye bwe kiba wano nobwe kiba kyakusasula waliwo bwinda banga ba investors ningamba kale singa bakikola ntusasula wano naraba kundaba abantu bakola ebintu by'amaanyi batugamba okuzimba eddwaliro erubo awo eriri specialized erigenda okola kwebyo tukyalirinze ebannange kusinziira nze nagamba kati sina bwe nsobola kusasula Bannayuganda okujjako nda kwegayirira kufuuka mwegayirizi kukyempiseemu saagala mulala kiyitemu kale nkweyanza mami Rayan kikyosembyayo eri abantu baffe abo abatulaba I just want to say thank you to everyone that did anything, people that prayed, people that contributed. I just want to say thank you so much. I'm here because of people. oli wano ku lw'abantu ogere bwotyo Ndi wano ku lw'abantu. ena kuyigiriza Oluganda mpola mpola kanebaze mwenna abasobodde okubanga mutulaba ate era nebaze nammwe abasobola okubanga mudduukirira Rayan okuba nti saawa eno tuzzeemu ne tubeera wano naye nga twogeraganya kambageze ekiseera ekirungi mubeere bulungi mweraba